Okay, nsubira muri bulungi nyo, muri mutya mwebale kubera yo Ugandan lifestyle. Kutubera amanya agange embera waso Emmanuel ogwafe kukutuusaako ensonga nga bwezi. Tubebaza mwenna aba subscribing ne muteekamu obudde ne mufollowing ebintu bino. Abawo ne mulondamu ekyokuyiga buli omu n'afunamu kyabalabye. Njagala tutandikire wa ekyo mwategedde nti omusango gwammwe gwe mwaba mu kkooti, Bobi Wine gwe yaba mu kkooti Kyagulanyi Ssentamu ogw'okubanga abakanya ebyava mu kulonda, omusango gwo munange gwa officially gwakkiriziddwa ne guteebwa. But it's much to get them winner. That wasn't the point. The point was about NRM or Baba Loya Bam 7, Bari Bagala, Abakurubano, Bobi Wine Abalidi, Sente Zona Zona Zebate Kamusangono. Oxenza Kuloya, Ssegona, Medad, Onongaroya, Chagrin Ssentamu, Netim Yona, Baga Metsibet Gefuxasula, Am 7, Yobaxasula, Nkambi, Yasai, Jemariba, Wabida, Ngabaga Manti, Echkuli Yawangula. Nemu koti ya wangu de kubanga wana wabizi doi nzo msango. Atiru achiwa vila mamuli ya nga mbizi mchili kusaidie. Banga matachili feo. Kusinja kusagona ya gameti. Omu bia kuba. Ate na yagala omuli. Nagana kufuti ya nga mungeze kupolisi. Nade kuchobie kuchia kuba. Ate nagana yoyo ngele omuli hili. Akuba kebivyo. Ate nagala omuli hili. Katiwa waga matite wagenda. Kuna bikanti basa sula. Museveni. Oluba Electoral Commission. Oba Tonejoni. Wabula baagala kooti jaste balide kosti sentinti zebataddemu ng'okujjanga mu kooti ate nga bavuga mafuta matono badde nga tebaliwo kyamisana babaddiza akasente kabe so si kubaliirya musimbi gwe badde balowoozaako. Kyekyo okuliyirira kooti n'abalamuzi baagambye nti bagenda kukitunulamu era nga bajja kuvaayo mu nnaku ezitali nnyingi ne kosti zonna ezeetagisa ku nsonga eyo. Kale nno ensonga bw'etyo bw'eri ku sayidi eyabo. Kanuye tuwape, obadala bando chibade bonge lako, bana ama lako na chukubanga bali, abasajia bayi na brem, obaba loya bambu seveni, bali besunga nyo, okula bikanti munange, basa surua, bafunomu simbi, omuitirivu nyo, okufa musango gunombu, bano baba marido obude nebi dana. Bano baba gamati omusango baku jenga bala bategwina, jegulaga, nga tebagenda kufuna, judgment, jibali banonya, nga bala abalichimu injustice, jude musango guno, tebaba kiza kuwa mjuri zinebi dana. Nibaba gamati kawagujeyo, era posibete gifukulida, Museveni na timu yeyo na kulogo msango. Katubirinde, obaba nubana asono kumalako ne koti chiche nesalao muna kwezi jao. Nse wasomani.